sina garanti ya bulamu ndimo namunyo nyinza tokufuka nga nibambike icha na ye musigadde mutya ntakwesi kuleyo amawogola nange nemererwe abana mubiteke mwa amanyi nange ngakubiteka mwa amanyi kubanga gye muye ekidala anebaza abantu bekyanna mukaka mwenna mwebale nnyo mwebalire ddala okwagala mutabani wange eno simanyi yo nnyo naye ntunulira bwe nti ennamba eri wano mu butuufu yakola omulimu muntu gw'abantu baanamwe mutunulira abantu bano bonna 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 oba oli Kampala bagise ku kyalo gyangu leka kuwoza abali mu kyalo be bamanyi nze bigambo ebyange byebyo mu butuufu nyina bitono sirina bingi naye ebyo nakambikwase mukama osanga anaatuyamba ate ne tufuna era alinga anjagala naye bagamba nti eziddawo tizenkanankana nyinza obutamuzzaawo byebyange amanya nze katongole Godfrey Ssaalongo tukemanya mama wokola sembabule tuzigezinyalibwa katusabe amuteekeko ekimuli asibule mutabani we mu ngeri entongole. Okufundikira Gracias.